Omusajja awadde oda yokushutinga omukulembeze nga tulaba polisi kati bazze mukwata mbudde bagenze kati badde bafaaki bamaze okumukuba batambudde bagenze okitegeera bamaze okumukuba batambudde bagenze abasirikale tebakomye okubeera nga bamusabula wabula balakubeera nga ate bamwogera masasi amalala oli live ku Shalom Television Uganda pulezidenti akubiddwa amasasi abasajja ate bamasabula nga bamufulumya. Yes, what's up, beautiful people? Agaka gwao omukulembeze waffe abadde afulumye mu motoka ngaali mukuwubira ku bantu bwati, then of officers ne batandika okanyuga butya gas canisters. We babu kasuse nabuza officer, why are you doing this? Ne bakanyuga akalala ne kamubwatukira maguru empale zonna ne ziyulika. Right now ye mbeera eriwo akyafuna first aid bali bulindo, so ye mbeera eriwo essaawa eno omukulembeze waffe amaguru gabwatukiddemu kati ya gas canister. So ge gakagwawo, pray for our president. Nyo abasajja babi nyo banaye abasajja abo bemulaba babi nyo abantu abenjalo bakyagenda maaso n'okwera nga batuuka wano ku kitebe kya national bakyagenda maaso okwera nga batuuka wano ku ddwaliro lya St. Francis. Abantu abenjalo bakyagenda maaso n'okwera nga batuuka wano ku kitebe kya wano ku ddwaliro lya St. Francis Ensambya omukulembeze waleetedde okwera nga afuna obujjanjabi obusingawo. Atenjalo bakyagenda maaso okwera nga batuuka abayimbi nengeddeko Big Eye nengeddeko Speaker Lwacharles Ow'e Makindye nengeddeko abantu abenjawulo bakyagenda maaso n'okubeera nga batuuka abantu abenjawulo bakyagenda maaso n'okubeera nga batuuka wano bakyagenda maaso n'okubeera nga batuuka gwe sebanyabo ampuliriza wano ku kitebe kya national wano ku kitebe kya Suleiman National Defense Force yanemeramu naye waneno ku ddwaliro lya St. Francis omukulembeze waleeteddwa bakyagenda maaso n'okubeera nga batuuka kujja kulaba omukulembeze ali mu mbeera ki. Embeera sofa bweki bwetambula embeera.